of bio research abawanguzi bawadi ya best East African brand bila birimwe satu bakutegeke domusomo. The Great Sundowner 8 Sente Zimera Kumiti Obukumira wukumanga abiri mukaga November Pakanga abiri December Equatorial Mall Hall Rooftop Mwamusomesa wafe Omukenkufu Nyanzi Julius Echuma Kiwagala Kyuma Musansi na teknolojia Mwemburi okole bijimuso kuva mu Pampers abana na njazi za Vermiculite Okukamura mbisi mumeenfunge mbite Ngokote sechuma Okutandika wabu kolero Ngokukona sabuni wa habon Ngokukone bibiriti Kukateke nimeyo murembe Ngokulime chitiko kutukuwa bakande Ganodama mushroom Okulime soga soga Jango igwo kugata ko mutindo gama ngo kukola bizigo no mumiso kuva mu kigaji okukamula buto mu nsoga soga ga tiketi ya mitwaro 10 ngo funira ko tureya majika saffron next kocha ganodama sasa tuzo kubachanga tutaandika booking ga tiketi yongo kugula ku mobile money ku note musavu note 3 15 mu 2 15 mu 2 eh kukulisizayo nyo mu kumula moko katwe yongere yo ga tulaba ebinabera mu Sundowner gabo mulabye mu kitundu ekisose togedde kubizigo by'ekigaji ne twogera ku sabuni wa tamaliki ne twogera ne kubirala bingi nyo era ne mbasubiza n'ensoga soga nenga tuna kulaba ensoga soga ate katulabe emisomo emirala emisomo emirala mulimu okola ebibiriti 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 nabyo biri beautiful business ayo jinyoma na ekibiriti mugenda kulaba engeri gye bakikola buno obuti buno buno obuti osobola bukola mabanda kututeka akaganga kanu akaganga obake tuita head match head akaganga kanu nekati kuno tusiga kone kawakisi kawakisi kakando kabiri tikano kasolo kwaka kweka wano akaganga bwe katandika pu nga omulyo gusambula jukira omuntu gwe kibiri tiguno guli mu sulfa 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 ya ayaka ayaka then mubamo potassium chloromate potassium chloromate yoyo aletera kabitingu kakoleza ne kabara ps nikakola sound po nikakola sound chovula antu no twe we twabutekanga mu ruwagirwe gari gatukola obuganga pa akuba batabani benanga babitugo bakebyo obakatine okubaye migo bakubira wali na rufenya ndozo baba hamugala na kuzino simanyeje baba kubira migo enga kakuogana achara bakadde kuchalo na gamba wawe abana banzise nika te bintu byachuka tomalaga bakube yo pop sound kase chale tanga sound yeyo ye potassium chromate katwe tumu gatane sulfa tuteka kone guru ngachibiri tichiwadde ngo saza kusaza ngabe mujyo kiraba wali karika akokemulabe pa kati ona akayero ye sulfa sulfa ya yakaba chala bateka bizugo bya sulfa muviri chofula babibocha kubanga sulfa yaka sulfa yaka nolecho byo namugena bilamde great Sundowner mujye muige business eno kibiri kya 10 10 naye bo tunde bibiri ti 10 byatunda byoka twetaga mukarakasa mwino buzindaro bwamwe bomukarakasa bibiriti bibiriti byetunda byoka ebyo bibirekere enkoko enkoko ze muyimbirira n'emivumba n'emivumba kati bajiweze kati semanyi business kati eriko na ebyo namujje mutandikewo business empya mu the Great Sundowner eyo mulundi ogwomunana nga bwe tunagiraba sente zimera ku miti tugenda kungojeke okuyiga ebibiriti tugenda kuyiga kyekirala tugenda kuyiga okuli mechi tukocha ganodama gawe nabagambe mu kitundu ekisooka n'okukamula omubisi nga tukozesa ekyuma tosubwa omusomo ogwo ogukola omubisi bantu wadde bakozesa ebigere abantu tukozesa engalo n'ebigere n'ebigere birimu enkyakya birimu kabootongo osogola booti omubisi teguwangaala gwonooneka mangu mujja kujja muyige okola omubisi ogunawangaala ate ne pampa tunazikola mtu tebijimusa mujja kuba mu kiraba the Great Sundowner Sunday ja fena tuli ku hoteli Equatorial okutuuka ku lw'omukago luddako nga pili wiki namba full week blast olondawo olunaku lw'oyagala kuyingira mitwalo 10 gokogenda kufunyamu ogenda kufunirako tray amajiga saffron ekitiko kya ganodama lusidam wamu ne certificate y'omusomo abajja omwaka oguwedde nabawa certificate injini omu yafunye na omulimu ekata yatuteyo
certificate ya prof bio research abakataline bamugamba to yo tumumanyi atusupplyinga obulosa mutukola perfume ze tutunda munsi yona kati naye mugamba kuandikire official recommendation tetuina noma tetuina nugu chuvula fe ba East African giant ne tumuandikira aba prof bio research muri munagufuna noro cho chachidako kati kulaba nsoga butya bwetuna kola chi bwetuna jikamula mu oil wensoga jukina umwaka guno mulimye ensoga era program mwajira bawano mulimye project je bayita kaflax kitegeza castor ne flax noro cho mwe abali mensoga kati ensoga ya mwemba mujikungude mwetage ekyuma kino ekyuma ekikamula buto wensoga gabwe tunachira ba mu musomo sandeja wali ku hotel Equatorial the great Sundowner sente zimera ku miti sente zimera ku nsoga kubanga yike namba evamu lita runana eza oil wensoga oil wensoga akola chi nabagamba program namba yo twajikola irogenda usobola genda ku YouTube no jukebera ku YouTube channel ya fe prof by research obembozo omukenkufu program kwerinyo ensoga ezibukula enseke ensoga omwami ojisiga kumutaka sejombwe nafuka rwasa mayinja nabanga si waluyongo ensoga ojisiga munvinyi nezitadda mukutuka ensoga ojigatana ebizigo byekigasji no siga kututu nolyo kango no tunula forward no nigatana tunula mu kabuli na bibyo na kubanga bizamu kola jeni ensoga ekola bulungi nyo kubizimba kati ino jetugendo soma kwe ya tunzi Kenya President Ruto yaba wadaba Italy square miles nkaga mutano bali meko ensoga bagenda kola mu mafuta ganyonyi kubanga bachi zudi ya mafuta gano agali petroleum best gono nyo butonde mwensi na dala ozone layer nolwe chana kamule ensoga angawe tugendo kulaba musongu gafe ogwa Sundowner atenga gwajirimye ngamwe mwajja ne mugulo ensigo wadde ensigo zichaliwo ku prof by research osoro kujja n'ozigula n'osimba ensoga eno tujja kuwa musomo gwa werere ogwo kulima ensoga naye gwa Sundowner ogenda sasula kubanga teknolojia misomo ogirimu nana misomo mingi naye kati wano kamba we mukajaribu ensoga kati nga gwajirimye osoka jisikako ngasika ebinyebwa lwaki tujisikako ensoga erimu ekirungo kye bayita rising ekisulungo ekyo kye kyaleetera bajjajjaffe okugitya bali bagitya nnyo nga bawoza nti ensoga ya butwa naye nedda tekinologiya waabwe yali mutono nnyo ensoga bagisiikako nga bwe tusiika ebinyeebwa nga bwe tusiika soya kubanga soya arimu ekirungo bakiyita trypsin inhibitor oyo aleetera ekirungo ekyo okunafuwa ng'okisize oba ng'okisiiseeko n'olwekyo gwe ayina soya entebozi wa soya oba enkoko nga simusiikeko tezisobola kumerengula mmere eyo eba tejja kuvaamu biyiisa ekiba eky'omutawaana naye bwe tugisiikako nga bwe tusiika soya nakyo ekirungo ekiri mu nsoga kivaamu n'olwekyo ogisiika okutuuka lwekola black returninga brown then nefuka black awo manya etuuse bulungi nnyo kati kiddako kugikamulamu oyiro era tugikwata netugiteeka mu kyuma ekyuma kino so kisanga ku prof by research ate jukira kyuma kyekimu kyekikamula butowe mwanyi kyekikola ebizigo by'emiyembe kyekikamula ensujju kyekikamula empirivuma kyekikamula entungo ni sunflower kitegeza bw'okigula nga bwe tunalaba mu musomo oba okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu kale katuteekako tulabe buto anaavaamu nateekako mashini butayika wano ebimere biyirika wano n'olwekyo nga tumaze osiika ensoga yaffe tugiteeka mu kyuma ekyuma kino weekiri ku prof by research era jjukira kyekikamula emwanyi kyekikamula entungo kyekikamula enazi kyekikamula ovakedo kyekikamula ki ne soga wamu n'ebizigo by'emiyembe n'olwekyo bw'oba okiguze oba oguze zaabu nga bona alaba mu the great Sundowner ey'omulundi ogw'omunaana era kati kankiteekeko bwenkiteekako oyo waffe atandikirawo okuyika wano keeki weefulumira ate wano oyiro wagenda okuyiikira wanayiika mpola
Mpola nga botambuza omulimu gwaffe. Mpola mpola oteka ke nsigo yoyo ano. Na nsigo bwe tujiteka. Ino keki nefuruma. Keki yano. Ata ino keki tojisula. Bikwate bino bikunganye. Obo kubiensa wo namba kilo chikumi. Ngabo tulima eka. Yenzoga soga. Netufunamu lita runane za oiro. Bino biteka munimiro. Bigoba obusini nganyibu ni matodzi. Ubuka wuko wubo nobu sumbua. Nesoga soga ya manye, nimiro ya feka tugezenga. Yebi toke. Uwa oyambi waburu unji nyo. Norecho bino bikeke bia fe. Bino tobi sura ngo biteka munimiro. Oiro ateye. Nomu parkinga. Nomu teka nga mchupa mpola mpola. Ngumazo musengeja. Ah. Noreta nga kuprof by researchi. Gabwe tunalaba mu musomo gwaffe ensimbi zimera ku miti, sente ziri mu miti, ensoga soga muti, ate gwolinda kijangu musomo sandeja, tubereyo, ate nga bwe tujaguza awadi eno gye twafunye ya Best East African Company, norecho jaguza naffe mu Great Sundowner ey'omunana. Muleta abaana. Bye bye. Prof Bio Research aba wanguzi ba award ya Best East African Brand bila biri mwesa tu bakutegeke do musomo. The Great Sundowner 8 Sente Zimera Committee. Obukubira okubanga biri mukaga November paka ngabiri December Equatorial Mall Hall Rooftop musomesa wafe Omukenkufu Nyanzi Julius ekyuma kiwagala kyuma musensi ne technology ya mwemuli okola ebijimusa okuva mu pampers z'abaana n'enjazi za Vermicularite okukamula omubisi mu menvu ng'embidde ng'okozesa ekyuma okutandikawo obukolero ng'okukola sabuni wa Habon n'okukola ebibiriiti kugateka ennima ey'omulembe ng'okulima ekitiko okutukwa abakadde Ganoderma Mushroom okulima ensoga soga Jango igwo kugata ko mutindo gama ngo kukola bizuko no mumiso okuva mu kigaji okukamula buto mu nsoga soga ga tiketi ya mitwaro 10 ngo funira ko tureya majika saffron next tiko cha Ganoderma sasa tuzo kuba changa tutaandika booking ga tiketi yongo kugula ku mobile money ku note musavu note 3 15 mu 2 15 mu 2.